onoogwagala onoomusanyusana onoomusangamu ekitiibwa onoomukuumamu nga mulwadde yakamamu onoolekanga abakazi bonna abala n'obeeranga midine ebanda eka ennaku zonna zemulimala nga muli balamu kwembi nakolangabuki onoomukuumanga nga mulwadde yanga mulamu onoolekanga abasajja bonna abalala n'obeeranga ne Habert Kavuma yekka ennaku zonna zemulimala nga muli balamu mwembi mwami okakasa nti ono ye mukyala we amubekulako ka veil n'asobola okubeera nga akakasa nti kwagenda okuba naye ebirayiro yeye nze Habert Kavuma nkuwasagwe agana ibanda okuba mukazi wange gwempasiza bakubye ebirayiro okubeera bonna mu bubi ne mubulungi mubi ne mubulungi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mbulamu lene nja kwagalanga nja kukuumanga okutuusa okufa okulitwawukanya nga Katonda bwe yalagira era nkola yeyidde bwenti oluvannyuma ebeeteekako empeta mpeta mu bafumbo mufumbo abeera alina ojjambala buli lunaku kubanga ke kabonero akabeera kalaga nti ali tekeno linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu amiina Katonda be yagatta awamu kintu kyonna tetwawukanyanga era Katonda be yagatta awamu mbeera yonna tetwawukanyanga kubanga abantu bano abaene bakkiriza okuwuliragana bufumbo obutukuvu era bategeeza bwe batyo maaso ga Katonda ne maaso g'ekibiina kino era balayiraganye bwe batyo era ne balaga bwe batyo n'okuba n'okutoola empeta n'okukwatagana mu mikono mboogerako nti bano ye musajja n'omukazi amu abafumbiriganye mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu amiina Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda omwoyo omutukuvu abagole Katonda oyo yabagasse mufumbo obutukuvu ffe kyatukoledde ffe nakwe ekutuwa omukisa okubeerawo ng'abajulirwa naffe gwe tusaba nti oyo abagasse abawa omukisa abawonye abakuume mukama basansire abatunuulirenga n'ekisa kye abajjuzenga bwato n'omukisa gwonna ogw'omwoyo n'ekisa mubeerenga bwe mutyo wa mubulamu obwakaakano n'ebbira ebigenda okujja mubeerenga n'obulamu obutaggwaawo amiina.